Eno y'enkambi gavumenti mweyasenza abantu okuva mu maka agawerera ddala 300 abaguba ku ttaka ly'ebibira mu disitulikiti y'Ekyegegwa ne Kyenjojo. Abantu bano baguba ku ttaka mu mwaka gwa 2013 era gavumenti n'ebasuubiza okubafunira ettaka kwe banaalimira okusobola okweyimirizaawo wabula nga ne gye buli eno tebannalifuna. Bano batutegeeza nti basisinkanako n'omukulembeze w'eggwanga mu mwaka gwa 2015 n'abasuubiza ng'ensonga y'okubafunira ettaka bw'eyali agenda okugikolako mu bunnambiro. Ekyewuunyisa nti kino tekituukirizibwanga. Kale we twasisinkanira pulezidenti tumaze omwaka naye ne ku lusooka mwaka guno twagenda yo nitumulaba ne twamusisinkanira lwakitula kyaki n'atugamba mu nnaku ntono ngenda kubajjawo naye tetulaba buyambi bwonna. Ekiro kimwe tukatunga omuntu ari kutugira ati mwaza kubona omuntu ayisha abayambe kwika abakuru batubingire babinga n'omuntu ngataka atuyamba. Enjala ssaako n'ebbula ly'ebyetaagibwa omuli eddagala n'ebirala bye bimu ku bisoomooza abantu bano kati abasulirira ensigo z'emiyembe. Olaba kati bino ebyo batandise okuyiiya nti balye embeera gye tuli mumbi gavumenti etukwatireko etuyambe etugye wano etutwale mu bifo byaffe oba etuwa awalala aw'okubeera. Tetulina kyakulya. Laba emyaka gye ntuuseeko eno okunsuula wano mu bbanga lino. Tulina abaana, tuli bantu bakulu, emirambo twakaweza emirambo nga 7 eri awo egalamidde wali n'erimbo gye riri. Emirala gye twasooka kufiirwa twasooka ne tugitwala wali ku ddwaliro. Ku ddwaliro nawo ne batugobawo. Omubaka wa Paalamenti akiikirira ekitundu kino ekya Kyaka North Pola 7 agugumbudde gavumenti olw'obutafaayo eri bannansi kyokka essira n'eriwo abagwira. Naffe abakulembeze tutyayo kati nga nze mmemba wa Paalamenti. Bwe ntuukayo nga bansaba emmere ate nga nange sikoze eki siyina ng'emmere siyina batuuse n'okulaba nga basekula ebigundi by'emiyembe ensigo z'emiyembe basobole okujja mwaka okulya. Y'omubaka wa pulezidenti mu kitundu kino Mary Nyakwera Baguma ategeeza NTV nga gavumenti bw'eri mu nteekateeka ey'okufunira abantu bano ebibanja era n'abasaba babeere bakkakkamu. Just waiting for the office of the prime minister to transport them from the camp to their destination in Kyaka 1.